Kkooti y'amagye mu bugwanjuba bwa Uganda ekulirwa Kano Geoffrey Mujuni ezeemu okuwulira omusango gw'omukazi Elizabeth Kyomuhangi agambibwa okwekuba ne muganzi w'omujasikopa Graphine Rubihirwa nga bayambibwako Private Wand Group ne batabba Daniel Amumpire ng'ettemu lino lyaliwo ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'ekumi omwaka gwa 2010. Rubihirwa Griffin and the company is accused of murder. Murdering one Dan Amumpire. Omulala ayitibwa ayina embabazi gira mayanga ono omuntu wa bulijjo abadde agambibwa okuyamba ku babiri bano yejjeerezeddwa. This court therefore finds him with no case answer. Kkooti eti yashangatira omusango. We accordingly allow the submission, acquit the accused and set him free. Twayitereza okunyamutayine rubanza kandi twamurekura. And the formalities to be handled by prison authorities in the central government prison barracks. Oluvannyuma lw'omusango guno okuwulirwa Kkooti y'amagye enkambi y'e Makenke, akakiiko ka kkooti eno kasazeewo okutwala abavunaanibwa ku kyalo katika mu ggombolola y'ekyabugimbi mu disitulikiti y'e Bushenyi awagambibwa okuba nti ettemu gye baalikolera n'okukakasa abantu nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Bino bakira bigenda mu maaso ng'enkuba etonnya okutuusa lwe bayingidde mu kkanisa. Eno abatuuze badde tebawulira ne basaba kkooti badde wabweru ng'eno pereketi w'omusana akanze kubookya nga tewali asiguka era abadde basuubira kkooti okusayira abantu bano ekibonerezo ekitasobose. Bannamateeka b'abawa babiri abakira bagezaako okumaliza kkooti nti abantu baabwe tebazza misango egibavunaanibwa ekituusiza ne munnamagye Kapiteeni Andrew Kamyokunafuya obujulizi obuleeteddwa omuwaabi wa gavumenti. Bw'atyo n'asaba kkooti okwejjeereza ababiri bano. That I pray that this honorable court be pleased to find that the accused people before court I'm representing have no connection whatsoever to the death of the deceased. And this court be pleased to set them free today. Kapiteeni Kamyakalambidde n'agamba nti abantu bano beetaaga kuvunaanibwa. Ssentebe wa kkooti eno Kano Geoffrey Mujuni okuwulira omusango akwongezezaayo okutuusa olunaku lw'enkya. Damba Waziri yakusakidde gwino okulabukedde TV.